Chironde zone kabuwa mu division ye Rubaga ye mukwezo mufungamye chirode cha kolera muno mwe muri Francis Sebugwa wasangibwa mu nyumba olalero nga mufu era nga avamu n'omusaayi. Embeera eno eyonge dokutisa abatuuze mu kitundu kino kubanga ekirwadde kya kolera kye kimu ku bibagoya. Omugenzi abangi gwe babadde baakazaako erya taata Mike abatuuze bagamba yalabiddwako akawungeezi k'eggulo ng'akaaba omutwe okumuluma. Yangambe nangamba ati omutwe gumuluma ne mugaba agenda ofuna ekiige n'ofuna eddagala n'agenda ku famasi n'afuna eddagala mugaba naye womira eddagala genda okola ki genda owebake womaze okulya nayogeza okwebaka n'atuvaako saze mulaba. Kati nze bwe nkomyewo ku makya nga ndi mu dduuka abaana ne bampita ssaawa nga nnya ne bangamba ono tumukonkona nga taggulawo kale nange nengenda ne mmuyita ne nkonkona nga taggulawo olujja akakondo ne ndumenya ngenza olumenya ngenza okusanga nga yeevuunise nga yafudde dda nengezaako okwetegereza naye simukutteeko nga ndaba amunyinda avaamu omusaayi nga n'essuuka ziringa ziyasesemedde ziriko amazzi. Ssentebe w'ekitundu kino ekya Kironde George William Nsamba akubiriza abatuuze obuteesuulirewo gwa Naggamba nga balumbiddwa obulwadde obw'engeri yonna. Bw'obulaba nti omulwadde ali mu mbeera eyo oli muzibu omutwe asesema addukanira kumukumu nsuubira addusibwe mangu mu ddwaliro kubanga butayiminga nnyo obudde bw'ekira abantu be twakafiirwa abasatu. Moses Narukoda ku lw'abasawo abavudde mu ddwaliro e Mulago abazze okwekebejja n'okutwala omulambo agamba asuubira okubanga ekyasse omugenzi si kolera nga abatuuze abangi bwe babadde bateebereza. Yandibadde nga matwese eyo gy'abaddeko yonna yandibadde nga eyonoonese. So kyo kiba kikulaga nti waliwo ogamba byabadde akozesa okusinziira nga bwe tumusanze kuba abaddemu ne juisi we. Simanyi juisi yamujewa juisi sireka yamwetabulidde kuba kusinziira mu bota ali mu bota ya ya mirinda some kind of so kati tufe kweko kunonyeza kwensobola okuba wako wano kuli belief olwaleero eweze wiiki namba kukya gavumenti evaayo n'erangirira nga kolera bwali mu kibuga Kampala ng'era amakanda agasimbi wano mu Kabowa. Wabula abatuuze babadde batandise okufuna kulungubanguba oluvannyuma lw'abangi ku baakwatibwa ekirwadde kino okubanga basuuka. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi.